zanyo mulawe wa fumurunji wa Adonai TV tutusene programu yo edisole mkulu wa dugalawe walaba tunakula mkaga ngaburijo mu studio okwanjula programu ndika sato Godfrey atela kansawe no msumba akubuza kutu kutu yungu msumba Henry Nyanzi wa Seta Victoria Kasidro njaka lukubala msako mwena programu ya feno edisole mkulu wa dugalawe walaba abali yabunaira nabali wano mbala msizanyo mlinyali ya mkamafe bela programu ya feno mulimu vingi vyo kuiga tusansu nyukula pasta kama mruonji tuwage nukumaliza program ya yomundo kwede naluwe nsonga juo kuteko ya yeah. Na uji kwa taku sa IDM nsonga yoye uwezi kwa watuga manti uwezi kwa buli chindu na ye umundo kwede wayugula kuwezi kwa maka na uga manti kuruno ogenda kujia wayugula kuwezi kwa mubintuwe bila bina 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 mkutuna kwa angene muli sajiza nizina denkola ya yeah. Na baadhi ya tunuranga, watari wewe sikuwa chitufu da wunji nyumbi tu wunji nyota. Na yeye, na baadhi njaga la nyu, ukusokera dada, ukuta andika ne, no, watari wewe sikuwa, kumirim. Emirima. Emirim. Mwami kasaato, hiki ndo chigazi. Yes sir. Na yeye mukama tuwe chisa, chiremo koko sabala la, yeah. Kumanga, boyogera kuti, omani yomulembe kumalo kuchama. Yes. Wao yogera, inabanji boko sa. Kabeka singa nabala laba dayagala program na ajivako. Kakati tuina kuguma bugumi echo kubiri. Mwami kasatu ekintu echo choyogera ko. Nti abatuliriza abafe mukirize wadde ensefana na bwetu ne ate tuleme ko yongera yobwe yongezi kumanga waje kubawo kuzikiririra dala. Amazima tuino gogera. Amazima tuino gogera ko ne wankubadde nze ekintu ne wankubadde nga nange mbadde nina katugambe muze. Yes. Kyali badde kirungi omuntu agwogereko. Chindetero mzogo kuona obama nyenti nino mze kubanga yep. Teliona abako li mze nga tiba manji haba yes. Ine mze ni inga tiba nyenti mzegwe urusi nga kugogera kagenda kuona yes. Kakati neche na ichigambo chetu mwami kasato echo butali buwesi kwa tutanikide mirimo wali uge chikosa na agama ti oyo pasta nyaza yogera nesi nga manji. Kakati no tugenda kuchogera kwa mbuli nsonda mkama atuwe chisobu bulimo kutugwa kwa kubatu tugenda kuchogera kwa bintu vingi mbwesi kwa mbintuwe yes. Bulimo kutugwa kwa kuchintu chimu kusaidi emu yes. Na yetu katusokere nti obwesi kwa mbwako ze sewa yes mko ze sewa nesente zinsasudua na ye mkozo umulimu kwa mkama wange okozo umulimu kwa mkama au oba mkama auto mubie yes. Wewa wate tulina una haba koze sa abata sasura oba abalala nganababa ina date game mubintu bata andika mubata daba koze yes. Kubanga tugenda kuogere utalibu wesi kwa mubuli ango yes. Na hika tutandikile kumkozo ono koze sebuwa ikisawa kama mika sato nti echile ito buzibu kantu sokerina kubuzibu nti uruwa lirebi okula bila kubye abantu betulina abazalibwa n'abazalidwa yes ebyokula bila kubye tulina bifu byachama obulide bwentandise yes sir. Kakati olwokumanti ebyokula bila kubye byachama kizibu nnyonga betwayogera butali bwesigwa maka nga mame waka omwana alabira ku mama baganda baganti nnyonye enkulu yeyigirize ento okubuuka yes sir. Kakati obutali bwesigwa kyovola abantu eno bwetu batuze mu bulokozi nti okuchama kwa bajjajja bajjajjaffe fe betulo okukatukusalako yes. Mwango kuchama kwa kuleta ndwa de kuleta HIV kuleta gena kuleta nebintu bingi nobwafu nebirala nebirwade nebirala bingi nyo yes, kakati bwetulokoka Bible ichiita kuzaliwa mulundi gwa kubiri born again bwetuzaliwa mulundi ogwo kubiri tuina bingi byetu batuleseeko byetuleka ne tulongosa omulembe yes aha we wa ne kanisa rwali lyeta ko kulongosa na yesi jagenda kuchachi kuba tuogedde tutandise na chaba kozi yes. Kakati omutawana ogusokera ddala guva kuba kama baffe waguru baba kulu baffe abatusose mu business obaba tusose waguru tutegereganye kakati abantu ne bajanga bachama o kwetulabide mirimu jino yes omuntu yes. Omuchama ina ko yalabira abira naye abire muchama nkira bakati techi gudde bugwi kati wali wo we chatandikira okujanga chichama mpola yes. Then ne bata chinogera dagala oh yes aha. Ochitegede kati ne kijanga kisajjuka bakuyita kusajjuka ne kijanga kisajjuka kati chatu ka point nti omuntu yenaye nagwe bakozesa akimanyite ekyo kyo inokola kize chikula no kize chikula mpola simanyi bwe nyinza kogera kintu kino
Emabega kiri betuali tufuga motoka. Genda kule itano ba boda boda ngandi example. Betuali tufuga motoka ba boda boda ba tianga nyo. Era yes. Yakula ngo msango, olusi, nga aduka, obana nalika woni pipichi na duka. Yes. Ba tianga nyo. Nekati, esawe nubaya ambalo umoyo mchamu. Nebu wabanga ya koze nsobi. Auwe njini kunsobi nga ya koze nsobi. Haba boda boda ba imida ulu kumi. Navu de javu nga tatake dechi baddeo. Akanti ono mutufu. Webali nyo. Kati government ya inatu ya mbabu yambi mwecho. Yes. Na yesawe no chiri bubi. Kabeka singi ba inzano kukuba. Ba inzano kuochi na motoka. Chuchuba chukula. Aha. Kati chakula. Echo choka choka choka. Government ya ino chikuwa atako. Owe motoka ye mchamu kukubo. Eva kati ye mchamu kukubo. Kati kwa ino kwegendezi wa boda boda ye mkamao. Yes. Mochitege debulunji nyo. Nga naba poliso, kabeka singa bali kukubo. Bati ya baboda, kwa nga gamba mganti. Tujirone, tukumiwa na baboda boda. Baveo. Yes. Kubanga basibu nyo. Ochitege deche kugamba. Kakati nechino chize chisajuka. Nechijanga chisajuka mbakozi. Abakozi betulino uluwale, ilajia kumulimogu. Nga taze kola bukozi. Na ye, nga ze kubba. Erebi serebi singa. Omukozi kizibu nnyo okukola ewantu awatali byakubba oba ofiisi wonna. Yes. Okitegedde bulungi nnyo. Abazze kukola kubba ate nga waliwo obuzibu bunene nti ne gye tusomedde nti efunise y'enguzi omuntu n'atayigira ddala kiki kyayinakola. Andi kisokera ddala. Omwana okuyita ebibuuzo university. Akosa sente. Kati singata wayo sente ebisere bisingati bayinza obutamuyisa. Okirabye? Abaana abawala abalungi ne Yesu gomubiri gwe n'agamba nti nze obulungi bwange buneyimirira. Obulungi bwange bugenda kuneyimirira. Njya kuyita. Era nga bw'okimanya ensi bw'etambula. Yes. Kakati n'atafaayo kusoma bitabo. N'atafaayo kutegeera mulimu guli ngeri ya kugukola. Kati nabo balimu kye bayita ki okucupula. Oba kyakola takimanyidde ddala. Ale pastor bado yogira. Chiva mukusoma. Nishija neno milimo. Kitia. Omuchala bwabanga boss ya muganza. Nibwo akole ensobi. Takwatika okubanga aganja byasa. Webali nya. Kati nechija neno kumulimo. Nabiranga ne boss abantu bano abatiririra. Lwachi kubanga ine ensobi zya kola chi. Kakati akamenjene kagwa. Beguba mulimo ba company. Olunaku olumu nali ku kampuni yomu nali ngenze gula mabati nze nayita mu office. Yes, kubanga saya gali ebyo byagundi naye nga bano abakozi bali boogera Luganda ate omuyindi tamanyi Luganda bano abakuuma abajja ne bakuuma amabaati bano abaana abakola naye nga akayindi bakavuma akalabe tikavaawo kalemeddewo baagala kuteekako mabaati gatali ga sente. Okitegedde bulungi nnyo. Naye nga bali ku kampuni bajibba. Waliwo n'abalala. Hey. Watutuma. Zali matirio za bucupa. Nga abaana baga nti ffe mutugambire pasta. Tusobola okumuteerako ebisawo bibiri buli mulundi ese nazituweere bwe. Olunaku olumu twaloopa n'omukozi omu ku kampuni emu. Abooluganda nze ninaka ekyuma ekikubba bucupa. Matirio tumujamba hindi mba China n'awalala. Yeah. Naye omwana olunaku olumu yali ayagala okutikka. Ngaruza nafo betuli nemugamba mwana yali atiko akola ku manager wangi. Yes. Nemuganti mulope nze byo sibikola siteka mali ya chizikiza mu mali ya. Yes. Na mulopa okitegedde bulungi nyo nagamba nti waliwo mwana bwati abada tutike mali obunyo naye up to now muhindi atwagala matirio tujayo wa mabanja olwakiri amazima kati olwokuba nti nebintu tibikyali mu mazima. Gwokimanyi nti abantu abakoze amazima wano tulina abantu abagende China nawa. Yes. Nga babadde ba mazima ngemali batika ya billions ne bagireeta ne bafuna sente bajja kama kobade bazayo sente za abandi era be bagagawade buterevu abo tu mu Uganda mwebali. Yes. Niye namanya nti ze business yangenda jitwalanga ya mazima ne bamuwe ebintu abantu abasinga ezo zoulya container alese container meka bamuwa bya mabanja tayinza kugwamu kubanga abadde mwesigwa. Yes. Kakati echo nacho nekireeta obuzibu omuntu naluuza nti yajja kubirira bubiriza agagawale. Namba 1 ekintu kyokola kibamu ekikolimo. Ya. Okitegedde bulungi. Yes, kubanga
obiri debu birizi tewali abba senti nebo ba wabba billions togenda kuziri ya umalikuonga tuluwa dechi luwa dechi bi ya uba sento kugu wako elanze chino njaga lukucho geranga tulim program uni kwa baji ite risole mkulu wadugale wakula chini we walaba omuntu ye na yako ayatandika business inga ina data game nebo banga guwakula company yes omfuna na yenge mabiga waya ina data game sente hizo zigenda kulwaza kansa zigenda kulwaza sukari uruso inzo utawangala ubane zikugwako bezo zote zikuwedeko abana bo potea tibagenda kuatamu tibagenda kuatamu uwela bidolugero lugamba nti okaliada kadada duwa kumanti abantu wabasi singa mchiseda chinonga liata chifako yes Bible gamba nti olimala kubba nawe bali okaba kolachi bali okaba kubba kakati abakozi bonna bonna bo bola bakumirima batali besigwa ngabe tugambye nti obwesigwa tiwachali yes tebayitamu ne baba isemu bifa mangu afazali alwala nafa nabireka mukubo na atine babitwala kubanga olimala kubba nawe bali tosobola kuchijjawo nze ndi musumba wa deni program eno elisole mkulu wa dugala biwalaba ate katunda ya singo okulaba sinza kujaulu nyiriridwa lwawa andikibera gwampiriza gano ge mazima sente zo beziba amuda tegem ya mubye wabba bideyo yes chigenda kulondola ebiro bigenda kuogera nawe ate gwe ogenda kusasula dabo kabibba ii kabibba lwakuba nti kirwawo olichi yavaga manti okalia da neka deda ne yateka kuma ububi gategwe kakola bubi newebuza kye kya mbako newebuza kye kya kubako ne yi obutali bwesigwa buzze mu bintu bingi ekirala mwamika sate kireeta obutali bwesigwa gwe msalo mtono andi zabana basasula zinavawo kakati na yenga atobuzibu bwe buno nti atoluusi kampuni bwe bajibba ne bajibba omanyi bajibolu sitemanyi yes okutuka kuba manager kakati bagenda okubala makuba ge bakoze neziba nasasula ngate ziliwo twakula iddang twakulanga mutobako ninga niba kama bafi kugamba bakubali ba director ninga nibana abatuli waguru bila nati ino complete so agwa niya mana nigarawo kakati ogenda okubala sente ze babbie mwa mikasatu omwezi gumbwe guti ebintu bye babbie emipira ku motoka bajibane bateka ke mikade amafuta bagabane batene agali mu motoka basumulula spare za motoka company webe inazi motoka ne bateka mu bikade ne babiranga bakanika bagenda okubala sente za afrumie ze bakoze sokanika nezi bidwa ne wesanga ngo mukoza yali badafu na omweza akakadde aina kufuna mitwala 5 nenga oli yazimalawo bobe nyini bebi ati nabo benyine nyini biba bazibye kati ayagala omusala munene naye nga azibye kubanga abalo omusala mutono nga atayi nakuyiya kubba naye atabba mu company atayagala bamwongeza omusala ati buzande bitu bifurumya tukole byamaguzi bifuruma kati atagati tukole byamaguzi bikola ki bifuruma naye nga to kubba kunji oyinza okwesisinkana ngebintu byebabba mu company amagova ogabuza mu kati either oba obubi bwe businze nina kampuni ere muje nakola mu twalinga tukola musabu kati oli yagena na yola sente ze mbanka bwamukola sente mbanka nakola bintu bingi nyo nibirekanga aina sente kumbe sente za loan kati abakozi abali mu seru za batunda buli yakomanga wo ngaleka ayogira tigali agamu mabanja yes kati chatu kisera ne babo we bintu nga tacha sobola kusasula loan nga tasobola anti kakati chechiriche twayogera ko program mu mwami kasatu nti yayongera sente nyenji mu company kakati wanunegaziwa bwalaba stock nalaba ebintu alaba nga ebiliwo neera bilanti bimuyinze ko bunji kati bana ababikola mu bajja kubanga ate tacha sobola kubala bulunji mu 2022 omuntu okufuna milioni rukaga zegeura mbanga zegeura mbanga ito chiraba business ya ino kugwa hecho tuwacho kena kumprogram emu yes. Netugama antibubango bado kozesa milioni bibiri buweba weyola weyola atano yongera kwa chitono buono yes. Ya galo kudabulingo yongereko kubibili yongereko binato jazi iso wala kubato chimanyi ndechi tambulinamu wabadito chikozesa chijia kukaru ubilida ono gendo kuchinga ngatene ngaziri zigenze kumanga omukozi yenaina ina kukwa kuli nya level mpola yes. Uwebugaga chovula banti naba ntu abatandikira musente nyinji nakola business ingatazi kola ngako agwa yeah na yo mtu ayatandika nechi tunajanga akula ajategera business ye
Ochitegede bulungi. Kakati yetuveyo. Betubanga tuogera ku kino ekyobutali bwesigwa. Yes. Obutali bwesigwa bweyongedde nga tetunabana kwogera nti abantu bavudde mu Katonda, abantu bavudde otegera kye nkugamba. Naye olw'okuba nti embeera eriwo olwaleero. Nakutandikidde ku kigamba nti abantu abasinga ayingira mu business ajja mu mulimo okuweebwa omulimo nga kyakuzaalaba kyabadde alaba kyeyalaba ku kitaawe kyalabye ku mukulu we naye bw'ava mu ssomero kyo kyalaba nekibeera nga kifuuse kitundu kya bulamu era olwaleero obutali bwesigwa toyinza kwogera mu bantu nti mubba kyabulijjo kyoyogera tokitegerera butegeezi olidde ngaekigambo ekimu kye twayogera tugamba nti oli yakola statement nagamba nti omuwala asomyeko okubera n'abavubuka basatu kati si mwezi anedda ali ku mulembe ali ku mulembe era okumugamba n'omugamba nti omusajja omukazi abeera wa sajja omu omuvumye n'okumuvuma oli muleera oli ku oli ku 19 oli ancient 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 generation yeah akwewunyagi wakulira takutegera nakutegera kumanga chawa badda yes olwaliro mwami kasato okukyusa ekintu kyabakozi bano okujja mulimo nga taze kubba buli muntu yenna wali ne bana abakulu botadde oba manager naye alowoza kubba yes kakati oyinza okubanga manager okubagulu akolagana n'abakozi okutuka kuwa wansi emali okufuluma nga kiva waggulu yes kutereevu I know kumanya kumanga bwatamanya tejja kufuluma ono nagamba amuddako noli nagamba amuddako katagenda kusanga no musirikali bamutwalide ne bali okabateeka we ekintu ekigamba sometime bato bano okolera abazungu baba yindi baba china abantu bagwira baba bali kuzaffe kati chicho kachi mubisa nagamba nti bali after lolo siba na Uganda sokanga tene bwana akole ko mu na Uganda naye raja muba yeah kubanga ekintu kyayinaoneka obutali bwesigwa bwe buli abooluganda kyetugezaako okwogera nti ebintu byonna byolaba naabwe kyetwogerako kimanyi newankubadde gyokola naawe byokola ekintu kikyonoonese ekintu kisajjuse buli kintu kyonna tewakyali bwesigwa era kizibu nnyo okwesiga mukwano gwo kizibu nnyo okwesiga gwokola naye kizibu nnyo okwesiga nakugamba ntya si byangu naye tu eri eddagala tunaalinoonya edda ne tulyogera kolega nti naye kubanga oyinza okubuuza ekibuuzo ogambe tukoze tutya okumi awo omulembe obwesigwa bukomewo tunakyogerako gye bujja tusooke twogere ku butali bwesigwa buno weewamu bwe twogera mubaamu eddagala nfuna kakati kyovulaba nti kakati wano olwaliro mu Afirika kampuni zigwa nnyo nfuna gwe tunuulira kampuni za gavumenti zalagawa fe twagenda okukula nga waliwo kampuni za gavumenti ezigwa zituletamu abagwira baddukanye kakati ezigwa zituletamu anti tetusobola ziddukanye oli agamba nti mali ya gavumenti nakolamu aga nti bino bya gavumenti aba bibe kati atawo kiba kibi nnyo kampuni ebyuma byayo ne bikaddiwa nga temusobola kuleeta speya abikanika gundi yali wano UTC wagimanyako nali nkyali muto nnyo waliyo kyali muto gwokimanyi nti UTC yali ayimirizaawo baasi z'abaganda ye kati ku baasi z'abaganda bazimbawo ki waliwo akedi bazimbawo dda akedi mukwano simanyi shopping waliwo akedi ya mukwano okuyitayo fenno walingawo baasi baziyitanga baasi z'abaganda za parking awo naye kyali kiyimirizaawo baasi z'abaganda yali UTC emipiira spare abajibbeeno kuzile basi za Island ne baleete eno kwa kade nabo bagulanga basi nga ze mkati spare anga feno na agendeli ya koleri na yengo gendo kulaba nga line mpamvu okuva kwa kulira basi za UTC okutuka ku driver okutuka ku makanika ate bona bagamba bya government tegwa kakati bona bagamba bya government tegwa naye waliwe ekitagwa era lwaki government yakola company yes yajikola ifuna amagoba kakati UTC netambula nga tefuna magoba mfuna bagenda okubalirira sente zebakoze nga tewali magoba bali mulosi ate nga gavumenti eteekamu naye basi gyebataddemu leero spare oba yabadde empya edduka omwezi gumu nga spare alimu muka bwegendembalala egenda okuddangafira namukuba yingi nefudde naye bagisumuludde mala bateekamu enkadde basumuluddemu sekabizoba ne bazitwala eri UTC bwe yagwa ne basi z'abaganda zaayinagwa tebakyalina gye bajja spare kakati
akokeka bingi kakati kireta ki ne kireta nti abaana betuzaala tibalina mirimu kubanga kampuni zikola zitya zigwa kakati nosomesa omwana nomesa olwalero kyosomesa omwana ayinza okusasula sende z'omutademu ate kisoboka mpitirivu nfuna mpitirivu ono bara sente mekanga omwana asokerwa akali mukakadde kakati omwana okumuja munasalu mutuse mu university omutade musende meka boteka ke bintu byonna byonna byakozesa era ani agenda okumuwa omusaala ogwo kakati alyoka akwate empapula ze agende ku mulimo bamugambe nti tugenda kuwa kakadde kabo emitwalo kinaana simanyi kati byabakozi aizizu onfuna yes, bamuwa emitwalo kinaana nedigri ku mutwe kakati aline digri ku mutwe bwabala sente kitaweze yateekamu then nga tabibaze kubatafaayo gwe okimutadde mbutesi ng'omuzadde kakati jasula alina kulinya kati tekisi ya sente meko kuva tugambe kuveseta kati kuveseta ka 15 na madam 15 kakati bwabala mutwalo mutwalo mwezi ya sente meka mitwala 3 najiteeka wali ajija kakadde yes omfuna asigaza umeka asigaza 5 ato kulya enako zimele semba yuko ya laisi 15 mchibuga kakati ate nyumba jasulamu amitwala mbawacha alivomu abiri mweta hati kakati omuntu watani kukola echa chibira mwemi yake vili nafuno mkazi kakati nyumba zisani kili wakoza asatu mweta no asatu kakati newe sanga anga aina kusopinga bijanjaru na kaunga kumanga sende zigwera kunyumba japa angisa no musa, ne, nachi ne transporti no kulia kakati toli nabu inza kumunga anakubba buli wala bichi tuli mfuna yes aina kuita kuisi wakulira deal kakati echombo chijiao obutali bwesigwa no bwanvu polisi bajiwa amateeka kubanga amateeka bakati sa parliament yes kakati yeja neteeka amateeka nega kwasachi obaka polisi ye kwasa ya mateeka wa yes mfuna kakati nayo te chali nesigwa era lwotagamba wano tujja kuwabira omuntu ku polisi yakubye n'ogamba nti no onoonunula ono ayabye yage polisi mwefuna yes bwomutwala enfunda bbiri hey. Bamanya nti akuguse kakati bwomutwala yenfunda bbiri bamanya nti akuguse oyo mulungi yeah. Kubanga eri bamumanyi bwebakwatagana naye onfuna kubanga nowa polisi ku musaala gwe gumubulako bwoleeta ono bamuwadde ekyokulya yes. Kati obutali bwesigwa bunaavaawa manyango bwesigwa bunaavaawa kati obwesigwa tetusobola kubeera nabwo kubanga nejo wawo wabidde omuntu naye ono gwotuteego basuubira okulya era bamuteeka mu kaguli wa polisi neyeyumbya n'amusambamu n'amateke namuga nti andaki simanyi bagiyita ani atwala tugende polisi sero kakati bwomala okuva ono kati atugenda bikolako noyogera n'owa polisi n'obawaayo ne ku sente balina obuseere bakusaba ndowooza bwababwa kakati omupolisi n'agenda ku musibe n'amuyita nanga nti wonasema nini asooka mukaaga nti watakufunga onaenda nini banakusiba ovundireyo onaenda luzira onaenda kwa koti wewe onacheza hiyo unafanya makosa hiyo we iko mizi utaona ekyo kyakugamba alinga naye akugamba nti baako kyokola werwaneko ontegeera kakati omuntu abba akimanyi nti bwona omutwala ku poliisi waliwo eza poliisi gwe kimanyi nti ababbi mu Kampala abasinga abakolagana ne poliisi awo sinza kweda wulina okulumuza okwata omubbi mwami kasatu naliko tukutte omubbi yabba motoka namba mwali muno bukadde atenga no muntu bamba omutwe yes story bamukubye omutwe yagwa era baleka nga balowooza afudde yes. Ne bakwata motoka ne bagitwala motoka yali muno bukadde butaano yeah. Oh, in fact bamutegera ku kikomera kye ne bamujja mu motoka polisi namujja mu motoka namumwasa akabalangulo ono nazirika agamba nti bagenda okuwulira nga agenda neyefuula afudde kubanga bakulajana bandi muzimu ne bamutira yes singa yalajana bali muzimu ne bamutira ddala
kakati ne bakwata moroka ngelimu obukade bomeka butana abavubuka ne batandika ne bagula bia ne bazungira mu moroka naye ngo muvubuka amanyedwa okuva wanso okutuuka wagulu police GSM erati yadusa moroka kugenda wala yasigalo mu mabira jinja kutaya tugende tukwata mu binga tamide nokutamira moroka bajikwatira mabira ne tumutwala we ku police wa bamulita mukono aya soka lugazi mikasa tuwe na bide twamusosa lugazi nze nno ne nchimanya kati bebatu twala okulaba omubbi ngali awe ne muganti gwe wabbi ebiki bichali awa asika mubusi ne muganti manyi na muganti manyi nga bantu bajja kuta yes na ye ojja kufa wagenda kubeera awo otawonera tuba tuli awo nge moroka ya police yakabanga lye munonyi ndi ono mubbi bamwagala dda abadde mukyamu nnyo kuno agenda kumazi ruzira tuba tu enkera fetu akerewa yes nga ali wali kugundi atudde asoma mauli yes uma konga yako yakudio mtu akatayimba kati golozo vuka debutano ya buli ayeka anida era chemayi bamtu sali aganti bakama bangi sete wezili sete wezi urutu kali nga ganti nida nakoseza kukakadi iya kantu we kali oyinaome kanti nja ina akakadi ngo polisi akati wewe ita pesa bakwata gomanyi beba ochitegede yes beba kwata gomanyi ono bilabire kakati yembera je olwali je obutali bwesi kwa bibuli nti olwokumanti nejo ono otwala omuntu ngo wabye tibagenda musibira ddala kati tayinza gana kubba twali ntisa yes twali ntisa kakati ayinakola ogwo taina na chatia toina uno mutwala kubanga jasokera jakolaga nabo amanga the lining aba mutwala yudda oba rusiku musebili amanyinti jogenda amanyikidwa gogenda okutuka yego lina mupya ati bakumanyira kumanya naye bamanyi bino bitwogera ko tubirabye ko tutababira china chemito ifana kuwe bitu banyumirwa nyo mubinga yabya ina kasente uyakola nyo ate bayinza okubba emigo mingi nyo na yabye nkoko niba muchamukira konyo anti utaina kavako akati obutali bwesigwa ojabusanga nti buli wantu wonana ye nti ekintu kyasajjukadda nti neje tutunudde bano betwogeddeko abatukwasisa amateeka nabo bwe batwe bafanana kakati omuntu asituka okuva wansi kyalinaokola kubanga ensi bwekola etya bwefanana now obutali bwesigwa ate ne bano oluusi bebakolera yeah. Kati abantu baingira mu spirit bagenda okula nti ayo kampuni okuzimba kampuni ndi ya ba government yali akola mukundi na bayo sente bweziti kati abakola ee bamanyi dati bakama babwe bano bebakolera bamanyi nti okutandika wezi muzi kampuni bazitandika ku ngazina date game amabega yes omfuna nabo bamala kubba ngabalinga bali kwa wefu okumukaliza kakati anti kakati nabwe bagamba anti gwenga wabba nabwe balina kubba kakati lewe sanga ke kintu yufanagana gwe bakolera na Yesu mwesigwa yes jaba da kolera kubanga abantu banje batandise business enene naye nga babadde bakola bitongole byenjawulo naye yazino nayo kala naye bakosa naye bazino aha ulama anti president wa fachirwa nyeko nyo na agamba nabalamuza kitongole kila muzimba demu tiye mtu yifana kwa bibitu yeah. Nebato umuntu kwa batali tande anja mateka bagagamba gama teka negagamba negamufundi kubanga mateka tiga sobo la kulemiriru wa muntu ila gamufundi na umkutu waya bulida ochiteka na cheku gama yes. Gamufundi na wata asirwa atenga ilabu ibagalita nga nida mateka gogeda buwegati tituafunye bujuli zibu mara ntidala ya basentezo tugenzo kuchike bila mu chiri mwe bituli wade mwabi wa government ya ime lidenga chiri mwe bituli tebasa wade kuwa bujulizi tebale se bujulizi bumaranti wa mtu wano dala chitofu sente ya ziba kufanga bujulizi wetufu na wa matanka tezage na kwa account ye tezako la zitia tezage na kwa account ye titula basente wizaraga aleti wali bintu ya zimbie bila ganti sente zizino hicho kubiri bwe sente wizabu lila wanutula manga teyali te wole ha nga asiri kemi yake meka
Ebidio besa. Enchanga akola chi company, obanga akola chi. Kati abantu bibalaba. Yes. No mwana azaliwa iyo system ya sanga. Iraji alwano kunyweza. Abalala akole bantu ne bwagenda nga mwesigwa ne jukira nti ali awo wakati ayitirwa ke mpapula obaye ayitirwa ko sente. Eno bamusika. Akati gwo muntu omu gwe batadde mu kifo kubanga waze no bwesigwa boleme segundi okutambula. Jukira nti tugamye nti eva ku manager negenda kwa semba. Akati gwali wakati kashiali mu sente. Oleso lugezigezo boku signinga ku mpapula ba signing empeko. No soko bigale no gamba ndize bino sija bisa ininga sibitegera ulira aja nakuninga ndi wewe okay eido to mulimu obabo sigalawo ogenda kakati boba mwesu gwa no resigninga nayo no resigninga emirundi emeka wali wali resigninga no starving family ne starving ne wali no ekivamu ngokolotia pressure ni stani kuveno neri ti pressure ni stani kuveno neri omchala agamba bana tibasoma sente twali tuli ya merit tuli mu muzigo mwami lele twala tugende ninga ku mulimu wali bakugamba ndi kino bwe kiyita kuliko sende weziti olina kukiriza ogenda okulaba ngu omuntu nga atandika zisayininga akantu ke bakateeka ku gundi bakateeka ku akawunti whatever bakamuwera nganzi kasasinze na bitandise nena ayimirirawo naabeerawo ndeye nga mu kino bwe tuddayo ffe nga ababulizi b'enjiri bwe tuddayo mu Katonda nti yensonga lwaki endwadde zeeyongedde yensonga lwaki okufa weekuli yensonga lwaki abantu tebawangaala naddala ebirwadde mu bantu kubanga obutali bwesigwa Katonda tabubeeramu basi oyogedde ensonga nti ekitegeeza okufa kw'abantu ku myaka emito kuvudde nnyo ku butali bwesigwa kasita emmere yonna yonna ebyamudategee Bayibuli ganti ekyokulya kitukuzibwa na kusaba toyinza kujjawo kyawandiikibwa toyinza kujjawo katakyayogera naye toyinza kutukuza kyakulya kino kyogenda okulya nga wabba kibbe kanziremu bine bigatu yino byogera ku mwami kasate lisole mkulu wa dugala iwakola chi we walaba tuli program zino ate mu ngeri emtuli babulizi banji yes. Buli kya kulya kyonna kitukuzibwa na chi na sala kitukuzibwa na kusaba naye ekintu kyoyagala okutukuza wano mu diro yes nga kirina data game wabba kibbe wabbye kibbe tekijja kutukula kiriko kuyiwa musayi naye nga emmere yonna yonna gye tulya eriko obuchamu iliko butwa java kugamba nti buli chakulya batukuza kitukuze na kusaba yensonga lwaki kino kyenjogera ko njagala bakitegeere okujja ko nga abantu baakiganda baza baakifuula routine lwaki basaba ku mmere mukama noga tukuze ekyokulya kino lwakuba nti n'omuntu akyogera takyakifaako nti kyatandika kitya naye Bayibuli kyawandiikibwa mbyawandiikibwa nti emmere etukuzibwa naki na kusaba ndwanchi nti emmere amatago gola bagali mwendwadde yes emmere yoneri mwendwadde chovola nti omuntu bwana balwadde naomga nti kendeza kunyama kendeza kuchino kendeza kumata amata gafule galuzi we bale nyo ofunye amasavu miswa osavu wadde nyo gwe lwache byokulya ontegera che kugamba yes. Kakati emmere gwe jolowoza nti nunji lwache omuntu asavu walo balwacha alwala naye tebakimanyi kino kyetwogerako kiri wala nnyo nti olw'obutali bwesigwa bwaffe mu nsi y'ensonga endwadde Bayibuli egamba nti nti we munaagondanga munaalyanga ebirungi ebyensi yes okitegedde ekigambo ekyo nti ekintu kyonna nga emabega waki eriyo dategeemu eriyo enguzi eriyo obubbi kirimu obutwa enkya kiyinza okuleetera okusirana gwe wennyini oba oyinza okwavuwala oba oyinza okulwala ekirwadde sente n'otandika ziri n'olinyanyo nyingi ogenda kunyanjaba naye nga tomanyi obulwadde bwajja butya weerabidde nti emabega eri olina kiwakola ate n'abalala bakiyiramu na musaayi zookola zezigenda mu ddwaliro nti wobadde olowooleza okuwummula wobadde olowoolezo ga nti nkoze sente kandi ate n'olwala kubanga sente ezo teziriiko mukisa waliwo ayakolima waliwo ayakaba maziga onfuna yes, obutali bwesigwa obwo waliwo gwe wakosa naye yayogera ekigambo kimu naye nga kigenda kumala emyaka asatu kikomewo kubanga ekikolimo kirwawo yes. Onfuna ate kyejjira mu tayimu embi nga tokyasobola kwetaasa
kakati yensonga lwachi ebigambye twogera ko butali bwesigwa tibukoma mwecho ndife tujja kwogera bwogezi tubyogereko tubireke mukubo yes. Naye birina emabega wacho birina ekigoberera birina muwendo gwesasula waliyo jichikomekereza chovula manga boda ino mkatunda katunda teka woku eninya nti okwenenya chechitaso muntu yena naga nti nakola chino kama nsonyiwe nabuluganda munsonyiwe abuluganda bali awo babiri basatu ne bakusonyiwa gati mkama akusonyiwe katonda achulira yateka wo repentance mkama yes lwachi yateka woku eninya nti ekibibe kibeera ku muntu kire etendwa de ekibiche kire etendwa de sin yeah aleta endwate aleto okulemererwa usige ekintu mu bana bo. Yes. Unfuna? Yes. Nechipa kumina, nenga tepama nyicha hafawa. Waliwo bajaji ya febi, chovula manti bubaya tulobro kozi, waliwe chika mchetu kozi sa, nti mkame unsonywe. Bie nakola ni bivankole. Waliwe binti bivankole, langa bajaji ya bo bivankole. Gubado chumanyi nti, edogo leo, jaja uli ya kula, nari leta mnyumba, bie bintuwe birondolo, wali rama, abazukuru. Emirembe ngei nani bitja. Emirembe nebitambula, nebitambulia musai. Kumanga bachi kula toli iyo. Chovula yes. Mante chichi jau kwekwe kwa nenyo kudeli katonda. Then kakati gulwale la kule echintu. Nga uliku mulimo toli mwesigwa. Nabana noba we mereyo. Olinacho ole esemu nyumba yonga tomanyi. Bali echikolimo. Bali echikolimo. Bali echikolimo. Yes. Echumwa mikasato ngapo echogedeko. Na ye kakati nga tuchari kuchigambo chinonga betuletamu. Ebibala bya buli kintu. Yes. Obutali mwesigwa. Bwe yongedemu buli kintu. Kankuwe chokula bila kuhu. Nti amantu webavude mwesigwa. Goroza HIV ya vawa. Mwenzo hii natuka ni kupointi inga taina dagala. Kumbanga nini dagala iba tuwali ya kweweza kweweza. Ya. Na ye nwade ye kwa atila wa. Singa amantu babadde besigwa nga bali babiri. Omwami na omuchala. Temuru wala. Tochiraba. Nti obutali mwesigwa winache buzara. Wadebache manji de kubango liya kula sati minaga mati ya tusingo kutia kansa tetuchatia HIV HIV ya inedakala wizano kuangale miaka asatu nego loza kansa avawa elani kansa ya famu chibi yes omuntu ya famu katonda na ataba mwesigwa na developing and what day andi pastor ya davantupaga manti tebachatia HIV nira na yali kubu inika kubanga uluo kumire dagale diabu litunaku na yali kubu inikiruwa kubanti akati omuntu wanu babacha alina malala ne kere ndeli utedimirike liyabulilu na kuatenga na lili ne misajazi ulileta uruso mnage jirela uruso mtu nabatia eminefana kubu iza alemize duancho umire kere ndeli liyabulilu na ku nganama kere ndagali na side effect kubange rate chari wate chinonji mtu kumira dagala in fact tetuwadi wate tumira na dagala yes. Si chinonji kumira maragala na hiru wakubanti oboru wate toina chakola ochitegera bulungi nyo kakati obuzibu ne bujira awo ekyo iye example je mpa abantu uliriza nti obutali bwesigwa ne mumaka omwami no omukyala era buyinza okuleta ekintu ekikya yes. Buyinza okuleta kabotonge wakaba nabonya family nabonya nabana ninga we mujja mukazi oba musajja ovudde ku mulimu eri aha mu byamu olokubya promotion nolitendwa de nojire awe balenyo nojire itakubanga laba wachimanyi nti abantu abasinga na dalaba chala chizibu nyo kumuo mulimo na omusajja na tamusaba mkwano mutuleke tuogerebi ntubi nakubanga gemazima galibo na yeye chochokola oruwa mulimo chige nda kwa luka mwana no mwana no mwana atechi tandika mpula atechi anti namaka ugendo kikanga uruzi kita namaka yes kasa chitegele kika namaka nika kula katia nika ichira la chie madenja ulo kulete chisingo obutali bwesigwa olusi kuleta nukufa umanya abantu wabafa mwami kasatu nobeda kutivinu la abantu kundi baamu seba wakoze batia ebi mbi obutali bwesigwa olia ya gade yes. Muka mne ya mkutile mkwa msajia omukazi bawe ya msanze no msajia inagwa ya gala maze kemi nembi waka because inti omuchara buwafuno msajia bali guataba tachakula bawe yes. Hizo no msajia hizo kuto msajia oli oba okugwa mkazi we na mtu oba na uli anti ya msene family na ajita echo bachi ita provocation omusajia jinja wano yalimu sirikali wa polisi yajja na sango musajja nga ava mu restaurant ni mchala we na wakubwa masasi na abaliwo gadi nono yali avuga pichipichi yali avuga kwa waboda ni ya firamu bweja ya sasa sasa masasa anti ya provocation ya mkuteli wa guru wamuntu wafuna provocation chovula manti abaramuzi bali badde batu na yoro kumena anti
bayi oyinzo kubanga tibalina bukakafu bulaga nti wasa abantu bano ndala mukazi wa mputero de handi chovulama nti mateeka galiyo bakati gakyaliwo naye dda abalamuzi abazungu bekwakwatanga mukazi wono omusajja red handed bakubuzanga nti wamukubye emiga emeka nti gumu wamukubye wa nti namukubye ku mutwe oba ku nsingo waze okyetegekedde wavudde wakanga wetegekedde nga wategedde nobaga nedda nabagudde ko bugwi omugo wagujje wanagulonzawo bwe namaze mazebwe ninda BHT bakusibanga emyezi mukaka olwokukanga bano kubanga provocation bwe erinyo bato kyategeera naddala ku mukazi wo okiraba kye kugamba naye kati esaawa eno oyinza ogenda mukoti kati ebintu bakyafaako tulina bukakafu mala leeta ekifaananyi otulagenga mukyala wamukwatidde mubwenzi oba mwami wo blabla kyotalina tayimu nti nkikubye kyotasobola kukola tayimu nti nkikubye era okusirooza ti sina musango nyonyonyonyo bigenze bisaanuka saanu era avaayo akinagguka bukinagu kyovula abantu basigalayo ku lukaaga kakati bwe babanga etteeka lyasigalayo ku siringi lukaaga ono omusiguse ng'ali wa nusu lukaaga si olukumi olumanyi ajja kwata lukumi aluteekeyo bamuddiza ebimeka ebina bamusalidde omusango ninkira bakuyitako bati nga bakulumye ateeka olukaaga ajja kuddamu aleeta ateekeyo olukaaga waliwo ebimu ebyetaaga okukyusaamu kati waliwo ebimu ebyetaaga okukyusaamu maga nti omusiguze nga si banamukwatanga nga omusango gumuse mu byanaaliwanga bwe neeruzira emyaka esatu ani ati obuzibu nti bannaffe ate abamu betukupaka amateeka ate bo bafuse kati ate bo bayonooneka dda amateeka bagenza ate bagakyusa nnyo oli agamba nti kati omukyala omanyi bwe yadde oyinza okuba wamunyizizaamu ate nga ayagala okusanyuka ate ewiiki eyo nga ayagala kusanyukamu ate nga tajja kusanyuka naye kuba mwanyi ngaganyi so kati ekyo kya bulijjo kati ekifuuka kya bulijjo kakati obutali bwesigwa ne bugenda nga bukolaki nga bukula era ebintu olwaliro ebintu bino bye twogerako mwami kasaato katonda yeeyongera kweyongerayo naku kya wansi yes gye tugenda eyo mu maaso ojja kulaba ng'ekintu katonda agenda ng'ebintu bingi bigenda biyingira mu nsi ebibi kubanga katonda agenda akyawa ensi agenda akyawa abantu okitegeera kakati obutali bwesigwa ne bweyongera abantu bafu olwaliro waliwo abantu abafa naye lwa butali bwesigwa fyono ku tivi nolaba gundi bamuse gundi yakozebwa ati naye singa onookinoonyereza ennyo oba n'otegeera amazima gaakyo kirimu kyekweseemu ebintu bingi tutunuulidde oli yasse naye ono gwe basse tetufuddeyo kulondoola lwaki kyabaddewo omusajja babadde bamujuuka okumala emyaka ena ate omukazi bw'aba yakuyoza obulungi aba takyatya na kutya gwe kumanya aba ayagala kati ono n'awagala ejjambya ye tetuyinza kuwagira muntu awagadde ejjambya nakinakinakinaki naye kyetugamba nti abantu bano abakwasisa b'amateeka batunulire ensonga omusajja aze ku poliisi waliwo omusiguze amutawanya mukazi poliisi ekozeewo ki byebintu bye tulina okubeera nga tukola ki tutunuulira tusobole okugoba obutali bwesigwa ekintu kino kireme okusajjuka okitegedde bulungi nnyo kireme okwonooneka kubanga byonna byonna ogenda okubitunuulira nga birina obuzibu omusirikale akwata ku kkubo onfuna n'agamba nti ogudde akataka naye oluguudo lwagamba nti ogudde akataka nga lwawumogoka oluguudo lwasigalako kapepeju ojula okumugamba nti gwe nkwatira ku luguudo olufaanana bwe lutiddwa oluguudo nga teruwera singa waddeo pavement sali girinyeko singa baleo pavement sali girinyeko ebintu ebifana ku bebityo yes kakati n'osanga nga buli kimu wekiri tekiteredde obwesigwa buweddewo so tulina kukomawo buli system oba buli gundi institution oba bakiyita batya bijenga tujjamu endwadde yayingiramu ekigenge ekyayingiramu tukomyewo omwana gwe tuzaala tudde abeerenga asangewo nti yembeera eriwo naye nga kiviira ddala pasita wayogedde ku kyokusoma kirina kuviira ddala eri kusoma ati kati omwana bw'aza asoma muze mugulirira bugulirizi emakerere gyamalirira n'akimanya nti omwana kakati enguzi agitandikidde awo aguliridde bugulirizi ne be giba mirimu ate gyasusse n'amanya nti omulimu yaguze mugule kakati tudde mu bino ebyokulonda MP oyinza otya gwe njagala ofumitiriza omuntu akwata obukadde n'akwata obukadde bitaano nga ayagala kufuuka LC5
Omusala bagaba meko gwa Eros 5 milioni 2 nechi kati ogenda zijjawa ze wateka kati obukadde bino ngoina nze wegula bisatu otunze netaka lyo lya milioni 2 kati obukadde bisatu bogamenya mu 2.5 2 kitundu wetaga emyaka musa emyaka nga musambu MP ne wakubadde MP bamuwa obukadde obwo simanyo 2.5 nera allowances nebirala nera tezimala kumanga balonzi ayino kubawa naye agenda okubutuukako nga afurumiza kawumbi kakati agenda kajawa ku myaka 5 tete yateka mkulonda wetuma tebatuogeredde kakati tajja kuogerera kubanga gwe yakugula buguzi nakuwa sukari yakugula buguzi nakuwa kino yes nawe tuwakamu abuwi yes obutali bwese gwa butanikide munze ya mulonda Uwalidi, ti wamulonda lwa kubeera nti yampa sukari yakuwadde muti gwa samu yes okitegede kakati bojja kwecho nti no mulonzi nakimanya nti ono yakozeseza sente nyingi okufuna ekifo ekyo aina kyagenda ha then nakimanya nti nawe yo mukifo gyoli wagenze kulya kati naye wano wafuna waliira nalya bwe butali bwesigo bwe tuwagerako Oliki ya valete chintu chilinga chukusaga nienga te chili serious Ndi mwampa nendia Kati nena mudemu mwononde kati tuliefe na Duli mwampa de ndide Kati mwononde tuliefe na nange Kati ngeenda kubawa uliza hapo mwagate Na balonzo bagambi na vifanyanti ugenze kulia ulie Enana buba mwononde bagambi Kati mwa alieko na ataba lala Ato oyacho ugera Achimanyi tileta sura kuita unevi tapote biwela Yes. Nebe mina babi wera taina feve yo ya kumulonda kubanga biri mule bulevo levels yeah. Ochitegeka kati katukuoye so kwega tuchimanyi yes balonzi bachimanyi nti abantu bibalonda bagenze kulya buli kakati bana tukolira batye emirimo ekisoboka otegera kye kugamba yes, bana tukolira batye emirimo tibajja kola mirimu kubanga tibagenze kola wabula bagenze kulia ekintu baguze ekigule ya ekifo yaguze ekigule era abera mu kiferinga ganti milioni zange zenatadde milioni 5 bibatizina wira yagenze kola magoba yagenze ilinga business yagenze mu business yes kati obwesi gwana abujjawo ku mulimu byanakola tasobola kola kakati ne wensanga nti obutali bwesi gwa butambula mu buli kintu tugende ko mu byobulamu omusawo akola mu ddwali eddene ate ne nagula ku kliniki okiraba nti buli kaseera bakwata eddagala kubanga bino ebintu byetwogerako biririyo era bana bakyaba abakwata amalagala aba National Drug Authority batambula ogenda kulaba nga bakutta amalagala agamu galiko gundi rebo zisimanyi bagajja ejindi ebintu bifaana kuba ebityo kuli akoleri sente banayagala banne mumpu obukadde bubiri bwokka mu ddwaliro eddene anagulawo kliniki naye nti katisiina kyakukola akwata eddagala libaali balina okugaba eri n'alitwala eri n'alitunda ogenda okusanga nga mugagga nyono gamba nti omusajja ono afuna sente bukadde bubiri agagaba datya enyumba gyasulamu nga ya biliyoni emu n'ekitundu ebintu bifaanako ebityo wabaddewo nze omuntu gwe mbuzanye ngamba nti naye amakase nanga nti waayi abasajja nambuliramu awo sijja bigenda na mwami kasatu kati obutali bwesigwa tulina busimbulizanga ekintu kiri kitandika wansi kumusingi kumusingi ne tudayo kumusingi ne tuzimba omusimbi omuto omupya tusobole okulwanyisa embeera naye kijja kusajjuka kikyeyongera singa ogenda mu byamataka kakati era omuntu akugulako ettaka nga akimanyi oyinza omuguza empewo yes ekyo kituufu nnyo onfuna abatunda empewo bangi omulala akuguza ettaka onfuna nga naye takwesiga naddala bano abatunda ate no omuntu atunda aba alina okwesiga kubanga kati gw'ogenda mumugula
Naye ate gwo kumwesiga kintu kyo. Simanyi lwalero we kintu se mukono wano. Naye wabadde we byapa byempewo bayonga biwera bimeka. Ah ah. Ekyo kyo. Kicha kizibwe Uganda wa. Tochira. Tutera yo mukono. Mm. Ndi pasta tugene tunonye taka. Gotuma naye tulikebera ne mulandizi. Mm. Ne ganti dia wedde. Nti tufu. Yi. Tuino kuongola kunonyayo amageza amalala. Amageza amalala na abekyalo abatuuze biki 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 lyatandika likalita lino kubera. Obato na bakugula. Eh. Nirusaka tusawa sawa we bitoke na chi. Bwimbisa ku. Obato tuteka uka sengingi. Aha. Ne zile tananyini. Ne bamupira simuti why. Takali bali twala. Bwajanga yoyo gwala bi. Ngoma nyandi katika sato yantu to watu. Kati yao wali wo buzibu. Yes. Kakati nobe nanga buli omwati ya munne. Nego walirowozeza nti ono muntu mutufu alina ne kunvinga ze pasa nyanzi bonda bano naenga. Ah ah. Ato wenvi ya lita tuwala kwa sisi. E takali tuwa soko kukulane ulia church. Yes. Umuami aliano baba mwitanga yani. Church, ani? Jalamba, simanyani? Medda, elinye didusi. Inange, chari gamba, mwami chari gamba. Miaka chinana. Ababali tadamu makoti. Netuwa yo senti, nga tuwa guzempe uya tukoni nze. Uwali okuteka uto iba nanyi teka nebafaya. Gati mwa guzempe ugeno kuchike bilanga taka siriri. Okumuru mbo kumusa basi nga kati sende naziridi nazijewu. Tuwa amala mkwata. Echi tu yamba nti aba mkwata. Yes. Bali. Banene. Bali banene. Neba mtu wala kulimandi emyaka emyezi na kumeka kumi na nyia. Yes. Najia mkoti na agwegana na leta balo ya bana. Neba muzayo. Na, kumanga abamu kwa tabali bachimanyi. Nga chachi boji laba nti chachi ingazi. Yes. Esabila mwa abantu manja benjawo. Ochitegeira. Nga bachimanyi tisente ya zibi. Nga nemu kugula na boba aliko. Bata manyi, bata manya. Nenga mzai chinvivi kumiaka chinana. Naemi aka chinana. Obongo buleta balo ya bani. Naleta balo ya bani. Balo ya nebaga mtu musango tukujua na kubuganda loji tukutualewa. Emukono. Emukono. Baba chimanyi bagenda kuzanyo bubadi wabu. Yes. Omusango ni magule meza na kubuganda road. Iyapo wabu poi. Uruwe miyake chinana ba mutade mkaguli. Rimandi na ajizi kuwa wabili. Naga ntiba nangi. Kansa sule. Awanyu wawo. Ewanyu wawo. Na ye yali mwangu nyo kuvayo nga ne senta azibi azitute. Nga tewali abanja. Yeah. Era ne mchireka hawa. Ochitegede. Yes. Kakati fumiti zo msaja wa miaka chinana. Alimeduku. Alimeduka achaba. Nema mteke duze mia inaku kuminanya. Na dayo. Nangandi siko mbanga kusendi. Siko mbanga kusendi. Na se gana. Atenga bulingeri yonewa kanti. Gwachari omuvubuka. Achari mtu. Wairo msaja mkulu. Kakati yes changu ile changu nyo ndio msaja mkuru muwaira ensibwe eti olabye bintu bifanana yes. Kakati nowe sanga ngo butali bwesigwa nabe myaka 8 nabo bo bakutti tibachali besigwa nabo bafuse bayaye then ichibuze ichida konti tulagawa huh? Fokubira nga bantu banafate twe bafika tochali nago wesigwa tewesiga yeah. Kakati newesanga nti obutali bwesigwa buyingidde ebintu ebitundibwa. Yes. Ebintu ebitundibwa. Tebikyalina guarantee. Tebikyalina guarantee. Omuntu atwala ekintu ne bakyoza emirundi mukaaga. Naye nga kifaanagana n'ekyo origino. Hey. Gubadde kibanyi ate baddira ne bino ebitali origino lwokuba kifaanagana kino ne babigatta mu bino ne babiteeka mu bife Newe sanga nga chosimye chotutene. Yengo chotutato tutefeke. Simanyi bachita ni tuwala tukende. Duplicate. Duplicate. Nyinga ya guze original. Na aga tila muna binu. Aha. Yona na atundia wa mubeyere. Mubeye. Boja fala katukuiti na fala. Noro ndecho wede. Katichukutu wali ya muwendo kwete gereze nyo. Nyinga ya genzeri wansi dauni stage ya bijena abigata mbino ya lezi. Iranga laba wafu nila. Nga ganti renti ya mulibu bi chifo ebintu bifana kwa ebintu kubanga noli akanuda amaso warenti azagala ko sente atenga nono abena muduka okumala omwezi mulamba olusinga tanda tundako tafunye yo muguzi kakati naye natandika okuyia bayia bayitewo lwembeerezo yes kakati akabenye ne kagwa
So tulina kuddayo wansi tutandikwa kutereza ekintu nze ndowooza ekyokulabirako kyenyinza okugamba nti olwaleero mama bwabanga ayambala empale ebituli eno gye bayita damage nga n'ebisambi damage ni za accident ni za bajita accident n'ebisambi omwana n'agenda n'agenda S4 mama akyayambala accident kakati olowooleza wayo omwana okugiwona nekusomeraza omukyalira mwali ne aha webale nnyo anajiwonera nawe ganti gwe mulembe beguba mulembe omulembe tegwawula ne gamba nti naye omuntu mu butonde bwe tayamba omukazi tayambala bituli talaga bisambi talaga nyama ya bisambi bye talaga bwerere bwe mu butonde andi nabagena omugamba ku eh bamuti ajabafuma kakati ne wesanga nti echi kakati nono go train ono omuto akulabirako omukazi nasitama omukazi dati yasitama ngo omukazi bwazala abaana ebyo byakolebwa ngo babwala buto we wawo nomwana omuntu bamujanga buto yes nga bamutraini nze nti omukazi atula bwati mfuna naye kakati ositama noweze mia nozala omwana mia nakusanga mwana ositami natula mumpatanya zempale omwana we gwazala ositami yeah. Akuze kuva buto akuze kuva buto ngecho kyalaba namanya nti mama bwatu bwafanana abakyala bunabwe betu we bati bafanana oluzo tula nempale bwo bayambade bitete nempale nezira bikano mwana wajira nibubota demu baika yes. Na yumwana tate kwa kubulaba mumpatanya za maguru ga mukazi ninga kwe mulembe ninga kwe mulembe kakati obwe buzibolo alirwe tuina nti omulembe guno nayo ogutereza oguzze ku line bible kanti buli omya chamira mukubole yeye tulimbulabe bwa manyi then tuleta aga abasomesa tuleta aga abantu abalunji kweta agabantu abantu fokogera ku mulembe kubanga boyogera ku mulembe wabawala buka nachuka yes wabawo bononura naye nga kyenyinza okubagamba simanyi mwami kasatu bobu de twetu ina bwenkana wa edda chikasatu nti omulembe gwononese tulina kulwana bulwanyi kuguzza kuki ku musingi kyenyinza okubagamba mu kino nti ebintu byonna bibanga bifaanana bwe bityo omulembe kugenda kweyongera okubeera nga guli bubi nawe nyini nyini akikola embeere ejja kukwatako ekunyigirize yes. Mu kibi mwe muva endwadde mwe muva okwavuwala wadde obadde olina sente mwe muva abaana b'abaana bo kubajjako ebintu byewafuna kubanga olimala kubba nawe ne bakola ki bwe baba tibabbye gwe abaana bo bajja bibajjako oba bajja tibajja bbiri ebintu ebifaana kuba bityo kubanga ekintu kyonna ekirina data game emabega kirina omuwendo gwakyo gwogenda okusasulira ogenda kusasula ebiwabbe obaddi obaddi nga gwoli oba oli muntaana obanga okyali mulamu ogenda kubisasulira so tulina kuddayo ku musingi kukola kubanga nga tumaliriza programu eno ebintu byonna bye tukola nga Katonda abikyawa biriko ekikolimu mwami kasatu oyinza okukiddamu nga bwenkyogedde ebintu byonna tukola nga Katonda abikyawa birika ekikolimu kiddemu ogwo okubiri n'ogwo kusatu ebintu byonna tukola nga Katonda abikyawa birika ekikolimu bwali mu programu eno njagala okitegeere ebintu byonna tukola nga Katonda tabyagala birika ekiki ekikolimu oyinza okikungula gwe wenyini nga tonna genda oba abaana b'abaana bo oba abaana bo Pastor waliwo ekibuuzo naye simanyi oba olikikolera programu ndala yakyo tukoze ekyo oyina ekisetimenti gy'ogambye nti abasomesa balina okuvaayo ne basomesa abasomesa nga ggwe nabo balina ekizibu kye bafunye nti ate tubataddeko entiisa mu mbeera z'ebintu ne batya otusomesa ne batya okuvaayo okusomesa oba kampuni ng'eyo oli n'avaayo nga n'agamba nti aa nga bwe twogedde nti ku maneja oli oba gwe batadde awo wakati ayinza okutya ne maneja yennyini ayinza okutya abakozi ne bamuwa obutwa ne bagamba nti akati bayinza okuwa obutwa singa bakotogera then kati n'omuntu nga ggwe omulyoyi w'omwo w'emyoyo nzira okubanga ndeeta ekimu ekyekkumi njala nkuzibiikirize oleme kunjogerako era ekyo bakiyina bangi nze kyovula nti mwami kasatu nalimira ku mazima era zino ekkanisa ezaffe okubeera nti abantu si bangi nnyonyonyo nga bw'okirowooza kwe kuba nti oyogera amazima abantu bakyayogera oyogere mazima eri mu ddiini kyafa dda faaza tayinza kwogera ku musamize yaleeta endobolo okitegedde ate oluusi ne bwaba avuddeyo n'agamba nti kisusse katwogere ku basezi bano n'abasamize n'ababbi
baje kusaba mangu nyeri wa gulu ntiono atuvuma omwaulu na atuvuma achuke ii achu bamchuse bila bishop mangu nyo ganti bamchuse mchamenye bishop na ganti abantu no obanyiza bintu fana ko bibintu ne bakuchusa balete ayogera ngabi bagala ngo yogera bobi deito yogera kuchibicha abo na iwe tunatambula tutumulirira kutambuza namba wano kugenda mugenda echo kubiri tweyongera kufuna buzibu munsi kubanga katonda bwache byachawa bwe tweyongera okubikola katonda jako mukutuvaako tubona abona nnyo omugagga no mwafu babona abona wakasa bwana kwatu jako bwana bwatu wali akutaza obuli awo twali mufunye mwami kasatu ndoza tumalira program ya fe abulunja lewe Fadona TV we bali nnyo kubanga babadde we kumidde ku program elisole mukuru aduka le walaba nsigadde ndi kasatu Godfrey Omusumba Henry Nyanzi Salongo Israel Waseta Victory Kasidro. Kama ba umikisa